Obudde buno affiliate marketing etuyambira wa. Tuli mu lockdown and everybody says that tekyaligenda mu town nti ogenda kukola. So affiliate marketing wano wegenda otuyambira. Ogenda kukwata product ezo zetumanyi nti osobola ogipromoti nga bupromoti nzi. Tula waka ku ssimu yo osharinge link n'abantu ab'enjawulo bomanyi nti bagenda kugula. Oba nkiweeka ekyokulabirako ngeze ku product ki. Mulimu kampuni kati nga zo zikyakola zikye marketing nga zirinda baggulewo ziryoke ziddemu zikole naye nga kati bali mu kufuba kulaba nti bakola awareness. Naye abanga balina ekintu bw'ogenda ku Facebook ati kuliko abantu bangi nnyo abatunda ebintu eby'enjawulo. Kwekwata omuntu ogambe nti nze nsobola okupromotinga nti ye awo nno buli client gwe nkuleetera n'agula ekintu bwe kiti tukkaanya ompasente bwe ziti. Ndi ye bw'omala omufuna ng'ogenda otandika ku sharinga nti gundi muwadde gundi muwadde gundi muwadde. At the end of the day singa banaagula ne bawubaako omu ba babiri oba kkumi abaguze percentage gye mwakkaanya bw'akwata n'akuwa ssente ezo then ojja kusobola okuyita mu lockdown enda obulungi. Weetaaga kudiringa n'abaana ab'enjawulo bonna bonna nga bangi oyinza okwekanga nga lockdown weggwera. Muganda wange kati weetaaga nagamba mu nzira y'oku mulimu. You just keep promoting people's products nga nawe bw'oyiye okulaba nti okola product eyiyo so that osobola bantu bangi ababeerawo nga bo they survive online abeera ku ssimu ye bwe bulamu bwe n'akola kino n'akola kiri n'akola vidiyo eno n'akola kino olunaku ne luggwako n'awummula naye ng'asibye n'abaana be asibye ne mukyala we oba ne bbaawe n'aba nti ate n'enkya atandikirawo n'akontinuinga nga asurviving online.